Kuruokuna lwa sabiti eno koti ya mwanga tu emengo mukampala ya imirizo obukulembeze bwa Uganda Muslim Supreme Council ne mirimu jona ejikolebwa wansi obukulembeze bwa Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje. Kyokka kino kyava kubakulembeze abatula ku lukiiko lwa Jena Assembly okulinnya mu kyoto kwebyo ebitatambula bulungi ku kitebe. Bonnambiro nga bamaze okufuna ekiwandiiko kino, omwogezi w'ekitebe ky'Obuyisiraamu Ashraf Ziwa yavaayo n'ategeeza nga bwe batagenda kuyimiriza mirimu gyabwe. Kati ekitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu kyafulumizza ekiwandiiko mwe kyalagidde abo bonna abeenyigira mu nteekateeka zino okwetonda bonnambiro. Bwe tutuukiridde omu ku bano nga yakiikirira disitulikiti y'e Rwengo Haji Abdul Kiyimba ategeezezza nga bwe batajja kwetonda kubanga kye baliko kye kituufu. Songa chi mukama wange mufuti mkweto nda kusonga chi nzo kugamba nti njaka ndaka kaunta bitere na kutumukola ombali ntegera kwetonda okweka ngabiriza nchinda kweka ngabiriza nene chima sina chenti bechonna neye ndaira munge yatuna nebyo nchasiriki nebi chali binji kubanga nja kubijjayo. Kiyimba agamba nti bakwongera okwanika abakulembeze ba Kampala mukadde singa tebavaayo kutereeza nsonga ziriwo mabasiraamu. Ku nsonga eyo sigenda kwekkiriranya nkunga bannayuganda ku nsonga gye nkulembedde bangoberere ate nja kujigusa insha Allah beﬁtting nja kujigusa olw'ensonga ndi mu Jena Assembly mwe ngenda okulwanira sigenda kulwanira bweru wa Supreme Council. Ero muda suna ni njavu Supreme Council oyaba yeri mbabu yeri bikuwango leso Supreme Council ye yangi mwenjo kuruani na imba mfulu yo mtu nene sija mfulu. Hakunza haba isi la mubo no kuja kukoti ya mwanga tu emengo una kuruencha kubango musango guachu sidua kuvangi na kuzo mweza habili musambu mwezi guno neguda kuruna kuruencha. Chimba chika kasi mafemu na ona kuruencha haba silamu tukena kubela mengo mkoti onako wencha batu ise mu mengo mkote okuliza ensoga za tatu watu wala yo baziru kubanga bagambi tena kuzomba za mili musanguzi wala bekubide nduru ewa principal judge. Principal judge na wani kila chief magistrate wa mengo na gamba zijenga mili musambu zilete ngeni kuzomba zi kumana ja kubando za mili kumina mkaka. Kiyimba akikkaatirizza ng'Abayisiraamu b'okukitebe ekya Kampala mukadde bwe batapusa obubi ekiragiro kya kkooti abamu kye balowooza nti kyaganya Abayisiraamu okusaala. Bayagadde okukyusa obwongo bw'abantu babajje ku mulamwa babateeke ku mulamwa omuki omulala teri ayinza kuggala sinzizo teri ayinza kuggala mbeera yonna twagadde ebikolwa abo betuvunaana okudamu okutuuza enkiiko ez'enjawulo. Kinajjukira nti emivuyo egyavaako emberebezi kwali Mufti Shaban Ramadhan Mubajje okugoba akakiiko k'ebyokulonda nga balonda abakulembeze ab'olukiiko olwa Jena Assembly okutunda emmaali y'Obuyisiraamu olutatadde ng'ate n'ensimbi Abayisiraamu tebazirabako n'emivuyo emirala. Mu kibi jamiru kyabasinga Delta TV amasukkulu. Tuyise mu nsonga zange zonna n'omukulembeze gwanga mulinzi ne bana bapise mugambe ekigambo kimu sina kye ngamba mukama wange mwefute Mubajje wabula kye musaba andage bye twamutumukola byabatulaga era balinda sina buzibu nabo twamutumukola bino wammanga ng'executive mugende mukanyira omuntu wesemba bule atuwemu mailo bbiri atuwemu ekizimbe ekyenkanakana ne mailo bbiri atutulage. Ekyokubiri twamutuma ogenda okola n'omuntu omu endagaano lwaki endagaano y'emirundi ebiri bagijjawo ani ekibagamba okukola akitulage.